musibye mtya abalungi mbabuzaako mwe baleko kumira ku PROJOURN Media TV gwe atana bakula bikanti subscribing akankusabonge ne maso chikole mbwangu nyo nsobola okutusaka molega fagabera gakagwa molega fag entertainment sako na gaga sports gasange ku projournmedia.com tosanye kulabikanti ogena maso na tera ogaswe mbatumide ko mwe abali e Dubai kata Saudi Arabia bare yoneje musinzira kulabikanti mutuliriza mwe bale nyo mwe bali dzala namwe bana Uganda tubabuzaako mwe bale kulabikanti mwe kumije mugwanga letu Uganda na tera mwe bale nakwe kumira ku PROJOURN Media TV njagala obategeza nti omkulu Fred Lumbuye avuddeyo nasoma amanya gaba kulembeze b'ekidini ekikatuliki nabategeza nti babere bulinzala kubanga esaawa yona obulamu bwabwe buli matiga era nagenda maso namenya amanya gaba okusobola okulabika nti abategeza nti babere bulinzala gwe wena wena awuliriza eddoboozi lino osobola okubanga nti gwe oli wa dini oba ezikiriza jokiririzaamu ya kikatuliki osobola okulabika nti oyina engeri gyotasamu obulamu bw'abakulembeze baneeno wammanga asooka ye Father Dewo Gracious Chibi Katerega owokubiri ye Father Musala owokusatu ye Father Richard Mugisha owe Bisanje Masaka baneno bagende maso nga begendereza engeri gye batambulamu obulamu bwe batambuzaamu obulamu bwabwe engeri bichi bye bakwatako bichi byonna byonna gye bagenda maso bani be banyumya nabo amasimu g'abantu bameka ge bakwata bagende maso nga bali bulinzala kubanga omukulu Fred Kajubi Lumbuye avuddeyo n'abategeza oba n'abakakasa nti obulamu bwabwe esaawa yonna buli matiga bekweke wala kubanga akabi esaawa yonna kanatera okulabika nti kajja eri obulamu bwabwe bwati agenze maso n'abategeza ngera bulijjo bwakola avayo n'awayo alati n'abategeza nti bane mubere bulinzala kubanga esaawa yonna bano abakulembeze b'amadini natera bagenda kulabika nti nakera bakajutuka olw'embeera eriwo mu ggwanga kati kubanga abamu ku bo bagenda maaso ne babakubye boogera okusobola okulwanirira omuntu wa wansi n'okulwanira eddembe ly'omuntu eryobwebange kati mu kiseera kino bagala kulabika nti natera babajjawo balabe oba banaddamu okulabika nti balwanirira omuntu wa wansi balabe banaddamu okulabika nti boogera ebintu ebikontana ne gavumenti eriko kubanga gavumenti yaffe eriko mu kimanyi bulungi teyagala kulabika nti ebintu ebimu bibeera byogerebwa n'olw'ensonga ekyo vudola nti radio stations ezimu sako ne TV ezimu ebintu ebimu tebabifulumya sako n'okugaana abantu abamu okulabika nti balina kye boogera mujjukira waneno omukulu Bobi Wayne we yali agenda embale mujjukira teera we yali agendako erira ng'agenda kwogerako eri abantu bamugana okulabika nti alina kyayogera bwe batyo n'abakulembeze baffe abamadini babeera mu kanisa babe mu machechesi gye bakuŋŋaanira oba mu mizikiti oba ku chechesi yonna gye babeera n'ebintu bye boogera bye batuusa eri abantu okusobola okulabika nti abantu basituke lwanirire eddembe lyabwe ng'okugamba nti oba kale bate Sigirinya Muhammad bamugye webityo mubimanyi mubitegeera bulungi tewaliwo kye mutamanyi mwenamenya n'olw'ensonga eyo bavaayo bambi ne boogera ku nsonga zino kakati omukulu Fred Lumbuye yabagambye bannaye beegendereze agamanya g'ensomye waggulu awo gw'owulidde bagende maaso n'okulabika nti natera beegendereza nja kuba nkutusaako amawulire agasingawo ku nsonga eno weekumire ku PROJOURN Media TV tovaawo kanzije.